Kanyama w'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine era nga ye Jamshidi Kavuma Twaha aleeteddwa mu kkooti ya Mwanga tu Emengo n'asomera omusango ogw'okwonoona ebintu mu bugenderevu. Jamshidi Kavuma Twaha ng'era ye Kanyama ku kitabo ky'emmere ekya Gladiator Paradise Restaurant avunaaniddwa ne Godfrey Kirumira, Steven Muleme ne Patrick Ahumuza nga bonna abakozi ku Gladiator Paradise Restaurant. Bano bonna abana abavunaanibwa ogw'okukuba n'okwasa emudabirwa mu y'emmotoka ey'emabega ekika kya Toyota Hiace namba UBD16X ey'omujaasi Kopolo Kambale Nelson. Okusinziira ku munnamateeka w'abakwate Jeremiah Keyamwanje, abantu be tebasobodde kubaako kibanukula ku misango egibaku musango okubavunaanibwa kubanga omuwaabi wa gavumenti mu kkooti tabaddeemu. Yawambibwa ne banne mu drone ab'ebyokwerinda era nga mu kumuwamba yakubwa amasasi mu bisambi n'atwalibwa nga apookya ne bamubuzaawo kumala ennaku 36. Era olwaleero lwaleetiddwa mu kkooti wano Emengo oluvannyuma lw'okuteeka operation y'amaanyi okuva eri bannamemba ba National Platform. Jamshid ne banne baasuulibwa ku poliisi ya Old Kampala ennaku 2 eziyise. Kati olwaleero baleetiddwa wano ku kkooti ya Mwanga tu ne bavunaanibwa omusango. Bavunaaniddwa omusango munafu nnyo ogwa nti baakuba endabirwamu y'emmotoka y'omusirikale omu banyanga Kopolo mu poliisi. Bano basindikibwa kwa alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno gwa December ne balidda mu kkooti okuwulira okunoonyereza kutuuse ku misango gyabwe era n'okusaba okuyimbulwa ku kakalu. Oluddo oluwaabi lulumiriza nti bano omusango baaguza ng'ennaku z'omwezi 5 November ku kiriiro ky'emmere ekya Gladiator Paradise Restaurant masanafu mugombola y'Irubaga mu kibuga Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajaani agawakyayiwa eddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Eddembe ly'obuntu lirina empagi nnya eziryawula ku ddembe ddala nga munnamateeka Dr. Adrian Juko bw'annyonnyola. Empagi esooka eddembe ly'obuntu libunye buli wamu buli muntu kw'obaani kw'obewa olina eddembe ly'obuntu. Empagi ey'okubiri eddembe ly'obuntu tolyawuzayawuzaamu nti nze eddembe bweki ne bweki eddembe ly'obuntu ddembe ly'erimu. Empagi ey'okusatu eddembe ly'obuntu terijjikawo teritwalibwa terijjika ku muntu. Empagi ey'okuna eddembe ly'obuntu terisosola buli omu limutwala kyenkanyi. Ekitongole ekidduukiriza ekya Red Cross Society of Uganda kitongozza ekifo omunaatendekerwanga n'okuyamba n'okumanyisa abantu ku kuwa obujjanjabi obw'okutaakiriza first aid okumalawo obutamanyi obuviiriddeko abantu bangi okufa. Bw'abadde atongoza ekifo kino ku kitebe kya Uganda Red Cross Society Rubaga omubadde n'okutongoza motoka za ambulensi ezigenda okupangisibwa bannansi okutuusa obuweereza buno eri abantu. Omuteesiteesi omukulu mu kitongole kino Robert Kwesiga asabye okubangula okw'ekikula kino okubunyisibwe mu masomero mu matendekero n'ebifo ebirala ewabeera abantu abangi. Twakkirizana ne Minisitule y'Education at least buli ssomero wabeeremu abasomesa na abayizi abalina first aid skills. Twafunye understanding ne Minisitule y'Obugenda and Labour at least buli workplace wawera wabantu abalina first aid skills. Kubanga first aid twagala ibere domesticated abasinga bagitegeere kubanga buli omu skill yajetaga tumanyi bwegenda kuyamba. John Baptist Wanyehe nga yakulira enteekateeka ez'okutaakiriza abantu mu minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga lino alabudde ku bikola eby'okutunda omusaayi ebyeyongera mu malwaliro ebiremesezza obuweereza obulungi eri bannansi. Tulina okulaba nti tuteekamu amaanyi bamonitaringe amalwaliro balabe abantu bano abahanginga mu malwaliro nga batunda omusaayi baani. N'ekirala ffe sisitimu yaffe ya accountability y'omusaayi tulina okulaba nti tujongeramu amaanyi. Ebyonga bikyali bityo okugaba omusaayi musaza kabula kukomekerezeddwa nga yuniti z'omusaayi 13.18 ze zikuŋŋaanyiziddwa okuva mu bannakabula mu nteekateeka n'ekulungudde ennaku etaano. Okugaba omusaayi musaza kabula kukomekerezeddwa mu ggombolola ya Saba Walikaliiro nga bw'abaddagalawo okugaba omusaayi kuno omusumba w'ekkanisa y'Abadiventi erya Ntonde Joseph Kakumba
alabu deba na Uganda okukomya enjogere egamba nti nfunira wa na yeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okufaayo obulamu bw'abantu be. Naye bwonna omusaayi ng'osinzidde wano bujagenda butereevu kutuuka ku muntu gw'otalowoozaako n'okumunya nga tomumanyi omuntu oyo ng'omuyambye. Tuleme kulowooza nti twagala kufunamu naye lowooza engeri gy'oyambye omuntu munno. Obuvunaanyisibwa bwaffe ng'abantu kuyamba abantu be tuli nabo be tubeera nabo mu kitundu oba bwe tuwanga nabo mu ggwanga lino. Senkuru w'ekitongole kya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala asabye aba Blood Bank okwongera okusomesa abantu bamanye nti okuwaayo omusaayi kirungi era kitasobola obulamu bw'Abannayuganda abalala n'ategeeza nti basanze nga bannakabula 90% tebamanyi makulu ga kuwaayo omusaayi. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza abagabi b'omusaayi abazze ne bajja batuukiriza ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka mu kulaba nga tuli mu lutalo luno olw'okutaasa abantu olw'ebbula ly'omusaayi. Omwami wa Kabaka w'essaza Kabula Lumama David Luyimba Siyingi yeebazizza bannakabula abongedde okussa mu nkola ekiragiro kya Maasomoogi eky'okutaasa obulamu bw'abalala. Njagala okwebaza mu ngeri ey'enjawulo abavubuka kubanga be basinze okujjumbira. Bw'otunuulira olaba nga abavubuka babadde mu bitundu nga 90% bw'ogeraageranya abantu bw'otutambudde. Ate nga nkakasa abavubuka baba bajjumbidde, ekyo kikulaga nti n'enkya tujja kuba tulina numbers zeeyongerako kubanga abavubuka. Enteekateeka eno ewagiddwa Obwakabaka bwa Buganda n'ekitongole ekya Red Cross Heart of Uganda, Radio Kyabasa ne BBS Refina, ekitongole ekya ADRP wamu n'aba Uganda Blood Transfusion Services. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Abo wagizi ne bannansi ba Brazil kati ennyindo y'enkata. Croatia ebawandudde mu mpaka z'ensioneza FIFA World Cup ezindire kata. Croatia okuyitawo ekubye Brazil goolo 4-2 ezibadde ez'okusimulagana penalty oluvannyuma lw'okulimagana goolo emu ku emu. Croatia kaakano ku mutendera gwa semifinal erindiridde omuwanguzi wakati wa Budaki ne Argentina abagenda okuzannya ekiro kino ku ssaawa 4. Ebyo nga biri bityo, klabu ya KCCA ekubye Express FC mukwano gw'abangi goolo 3 ku bwereere mu Uganda Premier League. Mu mbeera y'emu Busoga United yerumbye Wakisoja Nsomwayo egikubiddeyo goolo 3-2. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologiya omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka. We mufunire empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Gavumenti ya Amerika yeeyamye okuwagira ekiteeso eky'okugatta omukago ogutaba amawanga ga Afrika ogwa African Union ku bammemba ab'enkalakalira ab'omukago ogwa G20 ogutaba amawanga gonna gannaggwadda. Kino kirangiriddwa mu kaseera nga Pulezidenti Joe Biden wa Amerika asuubira okusisinkana abakulembeze ba Afrika mu lukuŋŋaana olunaakulungula ennaku essatu olutandika ku lwokubiri olujja, nga luno lwe lukuŋŋaana olwokubiri olw'engeri eno mu byafaayo bya Amerika ng'olwasooka lwatuuzibwa Pulezidenti Barack Obama mu 2014. South Africa y'ensi ya Afrika yokka erina obwammemba mu mukago gwa G20, wabula oluvannyuma lw'akaseera ng'omukulembeze wa South Africa n'owa Senegal boogereza Joe Biden wa Amerika, Amerika kyaddaaki ekkiriza okuwagira eky'okwongera ku bammemba b'omukago gwa G20 nga bongerako abava ku lukalu lw'omuddugavu. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gakutuusibwako Amasharu Uganda Limited abakuleetera eddagala Glyphoma erita olumbugu, Demish, obuwuka bw'emmwanyi, Metaco ku kiwotoka. Essimu 0773 75 51 03. Mu mawulire ag'empona, Land Road yewangulidde omukazi n'abaana be babiri akazannyo ka Ludo kamulondedde embazzi.
landirodi gubana azoleza kati yembozi musaza Uttar Pradesh ya Buyindi uruatu senga bategeke mpaka za rudo yene mkomu pangisa landirodi na asipa sente songa yomu kazi nga yasipye sente singomu kazi amu angula atomu kazi yena yesinga yobu lamba lamba na abana be ama ulile kategezi zanti landirodi oyo ya kubye rudo ni mkerele na mwenya jibia gwele denga mkomu pangisa agenze kufumba wa landirodi ekisinzo kutunda mawulire gano bawo mukyalo ono abadde ku safari kwe kufuna mawulire nti landirodi amutudde mu kifuba addukidde ku polisi muyamba anunulo mukyala wabula agenze okutuuka mu njunga n'akasente ke bali bateresa mukyala ke yasooka okusinga yo mu ludo nako landirodi n'akalya bannaffe amawulire agesaawe n'okweka kyobiga genze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja tugenze mu ntanda